bale tulaba abatulaba lero tuzze n'omulamwa gw'abasajja abafeemulavu naze linda nekiutale munange nabayunga Shanta kakati omulamwa gwaleero Shanta tuzze okwogera ku basajja abafere balaavu abasajja abatulimbalimba ne mutukozesaako nga mwagala byammwe ne mutya ne mutulimbalimba nti mutwagala bambi mwandiyizo tugamba amazima kuba naffe tuli bantu bwe mba nkusiimye nga kiggwa bwe mba sikusiimye nga kigaana nga tekireka olaba abasajja babika byanjawulo naye nina kagambe nti nina ekitolo kye mmanyiiko kye ntabyeko n'emikono gyange bye baŋŋambyeko abasajja abo kale lwakuba nti oludda kinyuma ate oludda tekinyuma tekinyuma kinyuma Shanta waliwo omuntu akusuula mu laavu Shanta tebakusuulangako mu laavu omuntu n'akusuula mu laavu n'ogenda okukakana okumanya amazima nga mbutuufu teyali ku laavu ogenda omanya sitori nga mbutuufu olaba watomera naye ng'ogudde naye mukwano kubaffe abakazi tulina emitima minafu Niki waliwo omusajja akumenya omutima naye ng'olina ky'omufunyeemu ne wabaawo n'obusajja kambito obusajja nakumanyira bumanyizi nakukozesa nakulumya nga tulina ky'omufunyeemu naye waliwo bano abasajja najja ng'alina sente ze n'agamba ngenda kukwana Niki ngenda mubalyako miliyoni zangako abiri najja nakukwana wakiba emyezi ebiri ku mwezi gumu Niki omusajja nakukolera bizinesi nakuwa buli kyeweetaaga n'ofuna life gyewandibadde oyagala ng'olina boyfriend wo Niki oyo ne bwakizuula nti yali akukozesa bukozesa kiri very fine naye omusajja ajja nakumalirako entuuyo ze n'akulimbalimba n'omuwa ebirowoozo byo neweerekereza ebintu ebyamakulu bye wandibadde okola n'omuwa time yo n'ofirwa bingi okitegeera opportunities nyingi zetulekola okuba mmwe ba mikwano naye nga mutukozesa bukozesa mbutuufu nga temulina gye mukitwala nga nammwe mukimanyi nti temulina gye mukitwala naye ne musalawo okwestinga our time nze ekyendowooza nti wekinyiriza be bano abavubuka abatalina kyebali kituufu bano ba mpangisa motoka oloza nezimotoka mayi sente meka ezitandikirwako okupangisa emotoka mitwalo kumi kudda waggulu kisinzira motoka kiri oyagala nze kino kyenjogera nali nkirabyeko opangisiza emotoka opangisa engoye ezoyambala olwokuba okwana Shanita okitegeera tolina kyoli newosulosula wa mukwano gwo naye olwokuba okwana Shanita opangisiza emotoka opangisiza engoye ezoyambala perfume gwe weekuba byonna opangisa bipangise mukwano togira mu mukifaananyi kitali kikyo jangu mu kifaananyi ekikyo bwe mba wakwagala nze nganzikwagala kiri kyogiddemu ennaku zino tutegeeragana bayirawo Shanta kuba naffe tubeerawo nga tulina bye twetaaga bwe tuba twesiimaganye nga just for one night stand tukyogereko kigwe okusinga wonajja nonimba n'omalira time n'ofiiriza ebintu bingi bagayimu mujja kufuna obuzibu bwabwere kutuka omutima kyova olaba abasimu okimanyi wali osanzeeko gaayi ngeda yali bulungi ng'alina buli kimu n'omusaala ng'avudde balina ebikolimo by'abawala abawala bakolima mukabiza bangi mugisiza mu bangi embuto abaana be mujjamu balondoola gukaaba ate omuzi kambakulira amaziga omukazi gaakaaba maziga mabi nnyo kaziga ly'omukazi bi bane mulekeraawo okaabya bannyina ze mulekeraawo otulimba bw'oba tonjagala ng'omanyi ze kufuna bibyo ngamba you know what Niki I like you like you know oyogera ebyo webityo tinjagalakyota omusajja yali azeeko nagamba njagala kubeera nawe Shanta nkwagala nnyo mpulira biki biki njagala obeere girlfriend wange biki ogenda okizuula ng'abadde akulimba ate nno waliwo okizuula nga obadde otuuse w'omwetaagira ng'owulira kikutufu ng'omwagala nga watakubya essimu omusajja yali abadde kamba eva akucekingako eva akufaako eva biki biki bebi naye waba talina nnyo kyakuwa naye n'atuuka tayimu nga takyafaayo olw'okweyali kyayagala omuntu eyalinga akubya essimu ku makyanga okyali mu buliri mukwano we wazze okusedda omaze okunywa kyayi omaze okulya lanji olumala ofuna kyayagala ne bw'omukubira kugamba ndi busy naye nga waki mutuwa stress ne tubeerawo n'okubira omwagalwa ono yeefuula busy afuna mbwe ebyokukola biki biki wakiyalikatabiina ky'oba omanya gy'okomakyabya omukazi ku
museno oba okabiza mama wo oba okabiza abakyala bonna mu nsi kyobola bamufuna ebizibu kyobola batemubeera mulungi naddala mu abayita basire king mu abambala zi ribbon mu abambala zi jordan kyobola batemubeera bulungi ojja kwegendereze ne bwaba afuna sente mmeka temutera kagagga wala temutera kulaamukabya abaana b'abantu nongaovudde ne kwekyo obuzibu bwe balina amanyi naddala nyo balaba emanyi nti balungi amanyi nti mulungi amanyi mukama katonda yamuyamba n'amuwaebala ennyo kati gwe nokikozesanga okukwanira kwabaana babenti ndero nokwana naki enkya namuddu enkya dorini naye notamanya nti oyo naki gwe wakwanye n'omuleka ng'ali mumaziga ng'akaaba ebigambo byakaaba ayogera byebigenda okukubonyaadvantage olwokuba mulungi nakucyanga nemikwano gwo mukakazi kati obudde mulaavu mikwano gyo ne bakusekerera nga balabira ddala okoze loosi naye nga tebalina ngeri gye bagamba katiwabone bano nikitwala nti tuli bamikwano gayina nkwana nga kimanyi ndi mukwano gwo nga tolwedde naawe obakaamenti nankwana nga kimanyi tuli bamikwano ate bwamana nawe nadde ebbali nakola ki nakwana nga bwajewo akugamba ashanita mukwano gwange kati kuba mwakafaananyi nze nenniki bwe tunakizuula nti otukwana babiri kigenda tusanyusa olowooza ebigambo byetugenda okwogera oba byetugenda okwogera ebibi gyoli bigenda kuba birungiaa kyobalabanze nga nze niki nina ekintu kimu ndooza n'emikwano gyange abali emumanyi nina ekintu kimu ngamba boyfriend tanjawula na mukwano waayo koze asobola otukyanga babiri ngaoli amanya mwagala nange amanyi nti njagala kitegeera ate abasajja basiru balina olugambo okitegeera naye gwabalowooza oli musiru ogenda kola kukyawa mukwano gwo naye nze sikyawa mukwano gwange lwa musajja reason toli bba wange tonanteekako mpeta sikuyinaamu mwana okitegeera sina kekuyinamu okitegeera tolina kyongasa so oba osuubira nti ogenda kunjangalanya waliwo n'emikwano n'ogamba nti kankyawo omusajja olwa mukwano gwange naate n'otamanya bigambo mukwano gwo byatwali naye mukwano sokoleke okimanyi omusajja ayagala mukwano gwo ngaakimanyi fa ku bino just friends ngaakimanyi muli tight okitegeera omusajja ayagala mukwano gwo asobola okwagala maidi ewaka omusajja ayagala mukwano gwo asobola okwagala baganda bo kitegeeza omusajja ayagala muganda wo omusajja ayagala maidi asobola okukuttisa asobola okukuttisa because maidi oyo yakola emirimu ewaka asobola okuwa obutwamuganda we asobola okukutta nemwewalana nakukyayisa ekika kyonna lwa musajja kitegeeza gwe wenna ng'okyanga ab'emikwano okyanga ab'oluganda okikola mu nsobi oyo omukazi gw'ogattiŋŋanya ne maidi gw'okyangakyanga ne maidi maidi oyo ajja muteera obutwa mu mmere omukazi aleka abaana be ku nsi omukozi atulugunye abaana bwe kuba teri mukazi ayagala mwana gwatazadde of course agenda batritinga bulungi ndoza mubalaba ku mawulire nemulaba abaana amabuje ono bamukoze kino bamukoze kino teri mukazi ayagala ne bwaba atijja atya teri mukazi ayagala mwana gwatazadde osobola otijja olwokuba olaba wotaatawe my baby biki biki naye nga n'okatulugunya babaye basajjamwe muyiga ekintu kimu teri mukazi atazaala mwana namwagalanga maama we tekiriiyo mulekerawo akajanja mulekerawo akatijjo mutijja mutijja biki oli ataasindika mwana n'amuteeka ku nsi golowooza bahapi okimanyi omusajja waaba alaga omwana we laavu ono omukazi musege gw'aba alinawo aba awulire ennubu kubabalaba kifaananyi kyoli kiteeke mu bigere ebyo nga tugeze nze naawe tuli bajja nabajja nze nazaala omwana gwe nongo byamumaka oba nenfa nenvaawo golozi oyinza owulira essanyu ngaoli yasitudde omwanawo azinaoli ngaasitudde omwana we nga gwetonazaala tekisoboka abasajja mulekerawo okutijja kino nkiddamu kuba nakikoowa ne bwenkiwulira buwulizi simanya omukazi anjagalira omwana kuki tekiriyo muyiga mujja kutittira abaana abaana tubalaba ku mativi babookya babakola biki woba olaba amawulire omusajja wenna aliyo mulekerawo okutijja waki ogattinga n'abasisters waki okyangakyanga ab'emikwano bwoba buli oyagalayo omukazi owokubiri gwasa omukazi womuteeka ebbali tomuleeta mu maka ga munno
tetu china obizibu falakazi tetu obizibu wetu ina omusajja okwenda nakulaga naye omusajja kasito yenda notalaga mukazi nina mkwano gwange mu respect nnyo gaya stubborn nnyo nga wakiwulira musajja na boyfriend wa mkwano gwange naye oli omusajja ekimumpesa respect wa dali stubborn nnyo nga wakiwulira yagaana oteeka omulala omukazi mbaana be yagaana ennyumba y'abaana be ki y'abaana be ennyumba yeba ya mwana wo kyeki kukwasa omusege ne weguba gulabika banene waba wampisa akyakalenga omuggyeyo wawawa gye basinga empisa tumumanyi abaana bamwe babonaabona abaana bamwe bali bubi bakaba amaziga basajjamu mukyuseemu bw'oba oli omukazi gwe wazaalamu tomwagala omwana wo beera naye emirembe Yeah. Okitegeera beera naye emirembe Nikki nga tuuze ku mulamwa gw'olwaleero kwe twadde twogerako gwabadde abasajja abatulimba love ekyo kinako idea ki ekyo idea gye nkirinako era nkirinako era nkiteekera ddala kubanga abawala ennaku zino ffe batuyita basibe kwen si kyo bakulaba nga osibye akaviiri bagenda kuyita bagenda kuyita kitegeeza woba mpita sile kwini omukazi yennaakera abakazi b'ennaku zino twakyuka naffe tubeerawo nga tulina ebyetaago omukazi yenna ali singo olaba abali mbufumbo bwe baddekayo ne bendako so bwe tuba tusiimaganye olabye nti nkwagadde ngambirawo Nikki mukwano tubeere ki friends with benefits olaba obanja kugaana kuba mubutuufu bwe mba nkusiimye mba sisobola kugaana okitegeera nga nkusiimye mulekerawo tulimba kyotegeeza mukyo nti katugeze nziza nekukwana nekugamba Nikki nze byange byakagwirawo nze saagala byakwetolooza kikyo kiba kisingakoyo yasigala na mukwano gwange nnyo oyo omuntu mba sisobola namwolana n'olunaku n'olumusowa namwogerako kibi katibasebo ndowooza muwulidde mulekeraawo okukebera abaana babeera ebintu bye mutukola bituluma gwe nojja n'onkwana mukazi watunoomanyira obudde nenzulanga akatima keewanise manyi nafunye omusajja ndi mulaavu funye omusajja njagala kumba olumala ofuna ebyo byonoogenda gamba bambi ova ne pooli yali agamba Nikki wange nakufaako buli kimu okitegeera nogamba banaye james aze ne laavu banaye james anjagala kumba james aze kebera Nikki abasajja obuzibu bwe balina buli bumu tebamanyi bakazi kiki twagala kambabireko nzi ku bitono byamanyi abakazi gye twagala abakazi twagala nnyo omusajja ng'olina kea abakazi tunyumirwa nnyo obulabolabo abakazi twagala nnyo okumakya n'onkubira essimu okumakya n'ongamba ekintu wasuza otya n'onkubira kusaba omusanvu n'ongamba olidde ku lunch mukwano ne bw'otampa ssente zo naye ng'ofaayo ki kyentegeeza mukyo nti mulekerawo okutulaga okugira wakyogere tya okujja ng'olaga nti n'owalaba n'abasajja najja nga ye alaga ssente alageko sente azimpe okitegeera okusinga wanajja with lies with fake care nga nkubira ku makya essimu Nikki bebe wasota hani Nikki abiteke lunch Nikki abiteke nsapa bebe good night what and what olumala kyayagala like mulundi gumu oba ebiri okujjamu mukubira you know what I'm busy nze Nikki nze maze nga shanta nina ebintu ebimu bye saagala Nikki nze saagala nnyo musajja ajja nga nkwana ng'olaga nti oyina ne sente wallahi twadde tujja kukwatagana lwaki manya nti nga bozee wange ng'ondaga nti oyina nnyo sente ogenda newo omulala n'omulaga nti oyina nnyo sente naye nze njagala omusajja nnyumirwa nnyo omusajja ajjira mu kiti nga oli libyo gwe jangu gwe nga gwe emotoka yo gireke ebbali sente zo zireke ebbali gwe jangu gwe nga gwe okwanisha tulimba twako wa fake care yamwe mulekerawo tukuzaamuza omusajja oyo ajja sikulimba nakukola buli kimu nikakukola buli kimu ate abayaya abo bamanyira abo abo ba fake leaders abo Nikki omusajja akulaga sente amanya nti shinta yetaaga shopping njamuwaayo obusatu yetaaga zanviiri njamuwaayo westi yetaaga kino njamuwaayo westi oyeza newakebera takuluma mukwano nzanmomanyi waki takuluma
Kankubulire oli azenga talina kyakwadde mumbi n'omwagala mu mbeera alina tofaayo tasasula rentiwo tasasula kaviri talina kyakolera naye najja nakulaga mumbi n'omufolinga n'omwagala nga nowe ssente newajja you don't give a damn you get it namala nakolere shanita kiruma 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 lwaki lyoli ogamba namufunamu kapoti nikomanyi lwaki nze nkugamba nti kiri kinuma abakuwadde essuubi webale Niki, ntula nsuka nentula nekubamu akafaananyi nenzijukira bwetwagendanga ewahaja luno okulembere buli lunaku ekyemisana n'ekyeggulu nenzijukira bwetwagendanga mu mabbaalanomwavuanuma mukwano nze omwavu tonnumanyo nze manyi lwaki omwavu tonnuma sibana bintu bingi byengenda abaavu omanyira avu gye balina omwavu ajja kutwalako ka ice cream omugaga kyatalina talina budde bwali kutwalako ice cream mukwano abo abagaga abajja bakwana nga alina kyayagala buli kimu akikola buli kimu akikola naye omwavu alina omukodyo nze bino byekyogera nina mukwano gwange yalina gayi gayi namukola buli kimu Niki, omanyi okubanga gayi sorry omuwala mukwano gwange yali mwetegefu okuzaala omanyi kitegeeza lwaki gayi yali amulaze gayi yamulaga life yamulaga obulamu obweyagaza yamulaga buli kimu nga gayi kyatamukolera ku nsi kuno tekiriyo nga gayi amuwa buli kimu naye omuwala yatuuka ekiseera n'agamba gayi tugende wakatukyale gayi yasasula ennyumba yakola buli kimu gayi yamugamba pamwakadde omwana namugamba kiki kyotegeeza nga bwe munyinyini ne waŋŋamba funeyo olunaku njogere ne ssengawo wange okyali waka namugamba pamwakadde kyangenda kukubira tugere omanyi gayi weyamukubira essimu bye yamugamba yamugamba nze noga oliko ndi mufumbo nga bulijjo mukumukwana teyabimugamba yamugamba abeera yeka abeera muyenga yazimba tapangisa naye kushanta waliwo ebintu ebikonfuzi nga omusajja yali azzeeko nakuteeka mu buli kimu ebyebbeyi nga wogamba ngendako wakanja nga kushoppingira like ngako ebyebbeyi omusajja oyo n'atakozesako n'olunaku n'olwa naye nayawukana naawe kitegeeza ki ekintu ekyo kyasobera kuba mulamu gwanze kyanuma nnyo ne kati nja kinoonyerezaako nze nganze omusajja nga tolina ky'omukoze obadde mulungi gy'ali nga ne baba bamugambye ebigambo ajja akugambirawo straightforward neeba opandyakayinza okugamba tomukisingangako tewebakangako naye wali omwagala naye nekukyakumakyanga temukyakwatagana kyenyinza okugamba kiri kimu tolisi mukama katonda abaakugezesa olusi taba ekintu ekyo kyekyakanuma mubulamu bwange bwonna sijja kulimba kyanuma katangende kubasawbwe nkugambira nti abaakugezesa oba oli awo mukama katonda alina kyeyali akuwonya eyiza okufuna obulwadde eyiza okusaddaaka oba okukola ekintu ekibi yali muvubuka muto She was a black American, She's black American. Ngalina sente mpya nenkadde bebi. Nganze siya kidola mitwala ebiri. Ngebintu byendya. Niki nze nnamuto yange nti ekintu ekijja mu bulamu bwange. Nesha nti akyanuma omusajja yampa essuubi omanyi ebintu byeyampa. Omanyi nga omusajja tomukisinganga nako naye nga for real oyagala olaba kati nga bw'ogambye nti kyakuluma nange kyetegeeza wali nga nkugamba nti ate oyo omusajja ajja ng'alaga ssente aluma nika abakuwadde essuubi aba mukyafu yaobeera bwewanise okitegeera yali yampaddereva omaze niki nkyali nyaboda nga buli wendaga yanteekako special buli wendaga niwe mugaba bugambi bebi ngendawo wali kumpi nangamba no let him come and pick you nga newaka waliwo emmotoka ekola ki driver ngatambula mukatonajja natwala omanyi kintu ekyo wekiruma shanta nakaba amaziga sijja kulimba nayina n'omukyala namugamba nina kyenjagala okugamba naye nga njagala mubuuzi olina omusawo ogwomumanyi gwesobola okugendako kuba omusajja ono mpulira kinzita tanebakangako nandigambe yakale alina obuzibu bwe yanfunamu tanebakangako nebanmukwaniranga muwala ng'afaanana ata ngangamba niki nno oyo kazini wange ali kugamba bwati oyo biki biki okitegeera kati niki tekikulumya mutwe ate era tekikulumamaye lwaki kugamba tekikuluma niki buli ekintu ekibaawo mu bulamu bwaffe mukama katonda banensonga lwaki abakireese osanga yina ekiyo kyeyali agenda okukola nika ennaku zina abasajja sibanga omusajja yeebaka naawe nga mukama ndetera yo atalina kibi ng'alinga oyo
Ngusaba ndetera ya chaina chibi nali ngoyi. Musaji atabeli musaji atanki singa kongo omusaji atako atakoya dembi sambi. Nene kikambuze. Wacha pokole nakuzino. Mwagala nya basaji abaina chibi ko ndewo. Omusaji omwava amenye mkwano oba ali omwagadde ko. Omusaji omwava amenye tsoka mtaba na sente. Muyomba yomba. Love ya mwebera complicated like temptation mwinga abantu you get. Nene wawa wawa kusenta, kare newe ziba ntono tono. Omusaja ina kusenta nyuma. Nze niki nze mazo omuntu, di mkazi mokozi, wembera sina kasente mwusawo. Mbera mnivu, newe mba njaga nanti omuntu. Kachiche chumune kuwa sadi, msaja wataba muna kasente. Niki chumba ntegeza chechibanti. Ena huzina mwala lwa gamba. Tuwa kuwa watu ezini. Our dear viewers, mwebale kutulaba, mwebale tufollowinga. Era bambi ba mikwano tubadde tubasaba musubscribing, musharing, mulikeing, mucommenting. Bambi temujanga okwo mutukeberenga nako kuba tetugenda kuba tugenda bakuba tugenda basakata lukoba ku lukoba. Oyina ky'otamanyi oyagala kuyiga mukyalawo kike kike ekiyinza omusanga. Oyagala kutegeera mwana muwala kiki asinga okwagala. Subscribe, follow, like and comment. Tovako, mwela basi lebdenze, lila nikio tale munage, na mayunga shanta.